Yes, enkomyewo nate era nga nyongera okubabuuzaako nti mwasuze mutya mwasibye mutya bukyamaani tumulina bukyamaani tumulina ono nno ayagala bodwanyi amusasule amuse ku musaala wabula nga sinabakutwala eyo njagala okubuuzaako nti wasuze otya wasiibye otya kansuubire nti kigenda bulungi gyotuusizzaako engalo olunaku olwaleero nga bulijjo nkomyewo nate n'amawulire agafudde mu ggwanga erya Uganda era nga sigenda kukubiisaayo kyakulabika nga nkutwalirawo mu mawulire gaffe. Ye Bukyamaani avuddeyo n'asaba obuyambi eri Bobi Wine. Bukyamaani asabye obuyambi eri Bobi Wine. Njagala okutegeeza nti Bukyamaani ne Bobi Wine oba Bobi Wine ne Bukyamaani be bantu abatandikawo Firebase crew obubiriri newankubadde nga mu lugendo nga lutambula obujja bwagenda maaso n'okkula nga buva ku ssente kale nga naawo nno Bukyamaani bwe yava ku Firebase bwe yava e Kamwokya era ng'ono bwe yava e Kamwokya bw'atyo yasalawo ne yeegatta ku bebekuulu kale nga ne ku Battle of the Champions ono nno Bukyamaani yali ku sayidi ya bebekuulu ono nno okuva ku olwo embeera temutambuliranga bulungi era tadda ngulu era okutegeeza nti ono nno talina njawulo na Ashbaga Kato. Ashbaga Kato yalinga ne Bobi Wine ng'atambula buli wamu wonna South Africa wa nga yawerekera omukulu naye olwasalawo okujoyininga sayidi eri ono nno embeera yamwononekerako nga yamwononekera nga ne gye buvuddeko munnange obutambi twabulaba nga ali mu kulunda mbwa kaakati nno kino nno kyekiri newa Bukyamaani. Nja okutegeeza nti Bobi Wine bwe yasalawo okwegatta ku politics Bukyamaani ye yasalawo okusigala ku sayidi ya NRM kale ng'emyaka gyonna gyonna ono nno abadde akuritisizinga nnyo Bobi Wine wamu n'obubaka Bobi Wine bw'atambuza newankubadde ono ali mu kubonaabona ebigambo bye abiridde era bw'atyo n'asoba obuyambi eri Bobi Wine n'ategeeza nti alina okubalowoozaako ye nga Bukyamaani wamu n'abantu abalala abatandikawo Firebase crew kale ng'ono akkiriza nti Bobi Wine yakozesa Firebase crew okulabika nti kaaliga ye agiyimusa okugijja we yali okulabika nti yeeyongerayo paka ku mutindo ogw'okubeera omukulembeze. I want Bobi Wine to think about us, we the people who started with him should be remembered, and I want him to put us on payroll so we save money every month. Nti njagala Bobi Wine alowooze era atujjukireko fe abantu abaamutandika alina okutujjukirako kale nga njagala tuteeke ku payroll buli mwezi atuwenga omusaala. Ono nno Bukyamaani akkiriza nti ye wamu n'abayimbi abalala be batandikawo Firebase crew kale nga balina okulabika nga bafuna omusaala buli mwezi ng'okusiima okuva eri omukulu Bobi Wine. Ze kutuusizzaako butuusa Bukyamaani by'ayogedde naye ng'ate nange nina endowooza yange naawe era ng'olina endowooza yo. Kati eno endowooza yange omanyi abantu bagenda ne bakonfyuzinga abantu bagenda ne bakonfyuzinga Firebase crew ne NUP ebyo ebintu byanjawulo. Bw'aba ayagala ssente Bukyamaani bw'aba ayagala ssente Firebase crew yeyina okuwa ssente si NUP. Kati oyagala Firebase crew oba Firebase entertainment ekuwe ssente ki nga tepafoominga oyagala okuwa ssente ki nga tepafoominga awo nno nze wentadde olugalo awo wensimbi ekitooke esirawo wenditadde teri ssente z'ogenda funa kubanga Bobi Wine woyogerako tayimba ne Firebase crew ekibiina kye tebafuna mirimu. Nja okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti munnange ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi mweraba.